It is the final channel B in the no. Ona kuolwa lero amage tusose na goga rema. Remo kubanga mbu. Yadye yo. Ebifana nyibia hamuza. Byonna byonna ebye Dubai. Chigambiwa. Mbu rema. Ebifana nyibino yabije yo. Abamu ni batandiko gamba nti itulu endi nitiazi inge chade mangu kumisi birthday. Na baka baba sire queen mwena. Birthday tuina jipi mira kurema na makula. Wato jisobola wandi ikanga oma angu nyonti amazali wago. Na ye rema, ebifana nche chitufu okebela ku Facebook ye biyake ndede. Obe bie Dubai byonna yabijeyo. Te ya jeyo bia hamuza byonna nga ye chivade chitambula. Na mumbu za zanero wama tubuli de how true is this. Will it end in tears or not? Echitufu chili nti nze nkalabanga akabadi. Nga rema oluvanywa lw'okwefu gw'omwezi nga ye Dubai. We yako mieo wano nasanga ngakati ya mauli legachi osemu. Nasala wo abijeyo. Ore nsonge mu obe ndala na yenga zinalozeza nsonga ya trending. Nsonge ndala rema chamu jisiza yivifana njimino. Chinza kubela ntino Facebook weyo. Rema jikozi sanga platform kwa tuundi la products ze. Products ze kwe kuyimba ne products za alanga. Kati inga bino kuteka ko birthday. Yaba debi juzi za nyo peji mungeri emwe inzo kubanga. Products zake za koku influencinga. Tezi sharing baburunji yo wate zitambula burunji. Nga bage noteka yonga hamu za ya soka bichiwe bitio. So ndo za necho na cho. Esobolo kubera anga nsonga nkuru. Luachi rema ya jeye bifanani. Na ade chidala, there is no smoke without fire. Ii. Na bagamba anti social media love egweramu it will end in tears. Chemanyi bana Uganda abali eyo rala byecho ne bagamba eh bana kino twachi lindo obwedda. Eh ba social media inirozi abadi vaizi ngakubuli nsonga ne bagamba kana akajanja. Twali twakalinda da tulabeje kanagwera. Wekabanga kagwere dawo. Ye chitegeza temudanga yokola akajanja na ye ebifananye ebirala bichaliko era ndowoza tewali obulirero nali afulumye waderi mumunya okujako deriting ebifananyi tewali wonyo chinene kyagenze maso nze nyinzo chitwala anti eno yabadde sitanti mwogera chi ku family ye ne chirala kukiria linga space kubanga eno Facebook page yera yomba mujiraba ebera ko jesa ema ne mikoloje mbaga kati inga chine kya birthday. Ate chiba chiononye muko kupeji woda mbindu vya marketing ndoza yensonga rachi ya jeje vya vifana nyi. Chenye zo kugamba yensonga rachi ya jeje vifana nyi vyo. Peji eleme kubera ya rema na hamuza. Ebede ya rema. Kupakati ya bade fuse ya rema na hamuza. Ngoloza wa sharinga peji ye mu. So ndoza echo ya chikoze nga brand. Kuda yoku mulama kwa peji omutufu. Na bagamba enaku sinobo muyimbi. Imeji yo. Mwa brandi yo, ye business yo, teri bivulu, teri chi, chitegeza mwoli no kulira kati wotandi koza njira mupeji yo, ekola social media marketing. Obera osude mukondoza rema, yensonga rachi ya jeyo bawe. Mwifana nye vya Dubai, ya tene chitala. Bama sheki tebabi ogele la burunje, vifana nyeyo vya alibi achisivo. Kati chitegeza, buli wabi daba yengo mchalo msidamu agamba, kari wadenari ama sape, na ya techi notechali chitufu. Mbutufu wale one basheka abali babasalide mboko. Babira bagala okuddayo okusaala. Nabagamba engeri gye mwajogedde mu kisiibo. Soki tubakuba emboko mu lujjudde bamasheka abo nababawa. Weesanga neyo yabadde ensonga ebijisaayo. Anyway, nga tweyongerayo. Era kino nakyo kibuuzo kyammwe. Saabaddewo ennaku ssatu nga sibawa update so sanze ebibuuzo bingi. Spicy Diana ne Shiba kiki ekigenda maaso. Spicy Diana ne Bashiba Holiki oba Bashiba Holiki ne Spicy Diehards ndowoza kanakaza nnyo kaba nyumide nnyo ate omuna akakabiramu nga Spicy Diana ye yakakabiddemu olw'ensonga bino byo bibaddewo bafaani okubanga beerwanyisa bibaddewo ebbanga ddene bafaani tiimu zisi tiimu zisi tiimu epasi tiimu bichi tiimu kenzo tiimu rema kati Shiba Holics baba debe basinga okuba ne fujjo. Nga tebafunangayo muntu achallenginga Queen Kama. Na yenge ndongo wojimanyi bwetambule nnaku zino. Spicy Diana yasumulula ndongo ne Kama najiwulira. Queen Kama ndoza nagamba amaje kiki ekiriwo nga akana katutabukidde. So, luno olutalo
lusu kakawa wagizi neruda kuwaka, neruda ne mubrandi. Ntiruli, nga mu music industry ya Uganda, miake na ene tano, okuva Good Life we yavao, shiba na ingira wo, na agoba wo buli muntu mu space ya music, dala kubakazi. Rema, na kuata hili mikoloje na agende yone, yete kawala, wazi nozo na brandi nene. Rema, aina hambo brandi je agenda mu. Kwini kama na ingire no wagulu, na veranga yafuga yo, yagoba yo buli muntu ye na, kati Spice Diana, akubye ndongo. Na rumba Queen Kama anatera kumujao kumusulao era senga sikayimba kanaka mbachi engedi jonja gale engedi kadijo bani yakakoledde shiba chombu tufu Queen Kama abadde yasigaza cha Queen Kama nga yasigaza na linyanga aseno na yenga omuziki ogwada la Spice Diana ya gulina kazibe kolabo kachibechi kanane tujja mu imaging brandi rulizo nanga zidukira wantu wamu. Shiba yagendo tulangira kino Shiba yagendo tulangira kino Spice Dana naleta ba bodyguard be anaberanga yayingira mweyo market nayo ndi Shiba ja kuserera obukadde 10 Spice Dana jamuwo obuna akolo mulimu no gusinga ogwa Shiba so okulwanagana ne kubera wawo kuno kulwanagana kwa music sikwachi na yenge ndongo Shiba holic sibaji ulide alene Spice nge chinyiga achitaddeko chitegeza babadde balino okulwana. Bano sibe basoso okulwana mu music industry ya Uganda. Mujukira abagizi ba Gagamero ne Firebase oba ne Rio Nylon. Firebase eyo yava ne Ashibaga kato kubanga na yalwana ngeri waliyo penge penge mu bisere ebyo. Ne abiranga ona akuba bebe kulu ono nalumba Bobby Wine. Ono nalumba kamilioni ne babiranga we batyo abagizi bevu manero akuba basajja bo bayina a bit tough skin. Ke basobola kuvaayo nnyo kugamba nti banaye bavumye. Supaisi choko la chechitufu sigala kungoma ebigambo tobiwa matu tobiwa makuru sigala kungoma nga gwejopika obulango kola bulichimu Supaisi kati ye female artist ali ku top nuwaji ya pipira ya damu kwe ya mbula vinka ya pipira mu vinka akomyo maulire wanongo mwana ageza akokwata kugundi ye kunsi gundi kuchi abambaye ndagamba kunsi ndi ako kugundi kunzigeye ngabageza ko kusike nzigeye esudani na ene vinka okujjako kuba muziki taina ayo kirala alinga olaba Jamal ntikasaba Jamal yayimba obato oyide oliyimba leto lidamu kumulira kye kintu kye kimwe kiri kwa zawi ndiye ngoma ajikuba nenoga na ye okujjake ngoma taina ayo kirala at least ofunda ko kwawo ne sindi muyimbi taina nyo ngoma na yali nebigambo bingi akuba katuni kamu na jula ku social media kona na biranga akulaga nti avuganya na yenga atetavuganya akulaga nga avuganya na yenga atetavuganya kati yesindi kati Shiba akana weka muyingi demu yabadai no kuyungula majega chekinge omwana nakaba na ye Spice sigala kungoma yo Shiba jakulira bashiba holi kibajja kumala bachuke Eddie Kenzo yalina ko lutalao Neba Good Life. Obanga olaba Khalifa. Khalifa ye yali na ne Good Life. Ngo muziki gwogera kitono ate bigambo nga bingi. So, kino ekiriwo mubadde mumbuuza Spice Dana neba Shiba Holic kiki ekibatabudde. Ekibatabudde ngoma. Engoma ya Spice yanywedde nnyo yakalubye Shiba natyamu n'abawagizi be kati kwekuza omuliro we batyo. Just ngoma. Sirina nnyo kyenyinza bagamba kusukka kaawo agama olirenga Khalifa inze. Ndoza checho Rema tana endinga NTRs ne hamuza na yengera kugambye wali omuka tewabula moliro Spice Dana ne Shiba abo balwanira platformu balwanira topu ani queen kwa oli queen kama abaddeyo yekanga abereyo from east to west north to south na yekati abacha agenda east to west wakati nasanga o Spice north to south nasanga o Spice kati nola banga akataleke katata ganyiziddwa amukko so abagizi obalabanga batandise okwerwana kitegeeza bawulidde impact ya Spice Diana nzaonga omuwagizi wa Spice Diana Spice Holic mbera nga mabogambi kyekyo kyennyini kati gwe tukuyita queen tukuyitane princess Spice twalira queen ngoma ajajiulira it is the final channel be in the know I'm out.